Seddume z'ente zino abatuuze b'e Namisindwa ne Buduuda ze bawalaawala tebazitwala kuzikolamu ssupu wa ssekukkulu oba kuzitunda, wabula bano bannabyamizannyo abamaze emyaka nga basanyusa abatuuze mu nsozi za Elgon. Abatuuze bano ente baziwalaawala bazoolekeza ekisaawe kya Lua Town Council ewategekeddwa emizannyo gy'ente oba bullfighting, era ng'ente ezisukka mu 150 ze zaabanguddwa okwetaba mu mizannyo gino. Batubuulidde nti ente eziba zisuubira okwetaba mu mizannyo gino zibibiitibwa nnyo, anti bannyinizo baziwerekera okutuuka mu ddwaniro. Ne ku byalo kwe ziyita ente zino ziba zirindiriddwa nga bazira, anti abatuuze bayisiza ddala ebivvulu okwolesa n'okujanjawaza emizannyo gino. Olw'essanyu beewanika ku nte zino ndowooza okuzipima oba zimalako. Wano ziba ziwumuddemu okusika ku mukka okusinziira nti ezimu ziba zivudde lugendo. Emizannyo gino gikuŋŋaanya ab'Ebule n'Ebweya, kyokka era n'ente ziba ng'ezitegedde nti ono Namungi w'omuntu akuŋŋaanyeko olwo abazze ku lwazo, anti zitandikirawo okwegwa mu malaka nga ziringa ezazze n'ekiro. Emizannyo guno ente etendewalirwa n'edduka mu lwokaano y'eba ewanguddwa. Tukitegedde nti empaka zino mu bitundu by'Amasaaba zatandika okufuna ettutumu mu mwaka gwa 1956 eyo, era nga n'abatuuze beeno bagifuula nnono okulaba ente enaaba ey'emizannyo gino. Amaanyi enyama kibeera nungi nga ziri gafati ku bantu bonna. Zino zirwana zibeera esito nnyo, zibeera n'amaanyi mangi bw'oteeka ku kilo. Endemu tulina okupima endemu ng'erina kilo 7, 6 oba 8, kati ende nga tezirwana ebeera mu kilo 3 oba mu kilo 2. Guno omuzannyo twagala gavumenti egutwale, twagala paalamenti eguyiseemu ng'omu ku muzannyo gwe bateekamu ssente. Twagala gavumenti ebe ng'eteekamu ssente mu guno omuzannyo. So guno omuzannyo twagala era kubenga guyita mu minisitule ya tourism, babenga baleeta abalambuze, babenga bakola ki olunaku ku kalenda, gavumenti eteekewo olunaku lwe tubanga guno omuzannyo gukolebwa. Ssentebe w'ekyalo kino agamba nti omuzannyo guno bawangadde nagwo era nga buli ssekukkulu baguttukiza okusanyusa abatuuze. Kirwana lw'okuba zifuna amaanyi, enyama kibeera nungi nga ziri gafati ku bantu bonna. Singa eraba abantu nga bali kuwakana, bali kuwaka, bali kukola bwati, naye kitegeeza nga kenda oluwane onaaluwana ng'omaze okufuula bakuwa ebifwamu. Okumanya omuzannyo guno buli lukya gufuna enkizo, n'abatuuze okuva mu ggwanga li Kenya basala ensalo okujja okugwetabako.